Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono ssatu tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Joey. Hello. Joey. Wangi ssebo. Gyebaleko. Kale ssebo, nawe gyebale. Ono Kadima ku beat, ng'oli mbireekaana. Bannaye Kadima, sibye otya mukama wange? Nsiibye bulungi, oli otya? Okuwuliza. Oliwa nga wooli waleekaana? Nina wentuddeko wano, waliwo TV eyogera. Kakati mwami Kadima, nina ebizibu muganda wange, nze gwolaba. Kiki? Ngenda wabaawo omwami ankwana, bamuyita Sendawula. Omwami ankwana, nnemeraka nnemeraka, nsaba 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 nsabiriza, gaana. Ne lumu neevaamu nga ŋŋamba Sendawula ono kamuweeko. Jowe. Wangi. Tuwumbewumbe ebigambo, tuli kumpewo, abaana kwebali, eh? Omwami ansaba nsaba Nga nsaba. mweyagala. Kale nga mweyagala, tugambe nga mweyagala. Mwami Sendawula, we tweyagala naye ankwanya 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 ankwanya, bamuŋŋamba, munnange atusetinga lunaku tugenda okweyagala, ena tusanyuka tunyumirwa byonna. Omwami, omanye ekyantuukako, omwami Kadima? Naye bannange, abaana abawala tulina ennaku. Naku ki? Mukazi mulungi, ndi mukazi mumyufu. Twamala okwesanyusaamu, Sendawula n'ansuuza ekicupuli eky'emitwalo 50 nga kipya. Yakola atya? Suubuza Kyandibadde ekicupuli. kikadde. Yakuwa ekicupuli? Kya 50,000 nga kipya. Joey. Wangi ssebo. Tugende mpola. Bwe mwamala okwesanyusa, Essebo. n'akuwa 50,000? 50,000 nga kicupuli. Kakati kambuuze, Essebo. yali akusiibula kiki? Awo tumaze okweyagala, andaga asiimye. Tweyagadde bulungi. Omusajja nga mpahaga, akwata mu nsawo, ajjayo ekicupuli kya 50,000 kipya. Kati gwe okitegeera otya nti kicupuli? Ekipuli nkiyina, ekipuli nkitegeera ntya? Ngenda ku dduuka nfuneko kasooda munnange, ate ge bawadde 50,000 omwagalwa. Tuuka ku dduuka, bakebera sente, bampe kasooda. Omukazi aŋŋamba sente kicupuli katono bankubirewo kibooko awo. Mwami Kadima, toseka. Ku dduuka katono bakkube? Mwami Kadima, ku dduuka katono bankube. Nga nali tumaze okwawukana, nga nkubye pulaani ku kyekyetaano ekyo, nga nendyeko enkoko, ndyeko kikusi, nga nina obugatto bwe nalamuza ne mbusiima, nabwo ŋŋende mbusasule. Mwami Kadima, naye omusajja teyankola. Mwami Kadima, ng'amaze n'okunkalakata. Mwami Kadima, omusajja yankalakata, musajja ne mugamba Masaka yonna yo Mpigi. Kale Jowe, mpola mpola. Kati oyagala tukuyambe ki? Njagala onyambe, mwami Kadima. Njagala okubira ogusajja ogwo, sooke ngulabiseemu. Gukozesa abantu ba bannaabwe ate ne gubawa ebicupuli, ate byali bingi nga bipya. Okyakirina? Nkyakirina, mwami Kadima. Eh, yatoola ku nnyingi? Yatoola ku nnyingi. Kati lwaki tewamukubira n'omugamba nti ompadde ekicupuli? Mukubira essimu takyakwata. Kagwamu dda. Kagwamu dda, njagala mulabisa. Ye Sendawulaani? Ye Sendawula Twaibu. Njagala omunkubire mulabise ng'ensi ewulira. Nga walaba. Nalaba. Tovaako nno. Hello. Mwami Sendawula, gye balisebo. Kale ssebo, naye gye baliko ssebo. Obulamu buli butya? Obulamu bungi ssebo. Kakati Eh, ssebo. nze yenze Kadima, eh? Eh, ssebo. Kakati Eh, ssebo. nyina omuwala gwe mbadde njogera naye, bamwita Jowe. Jowe. Jowe, kyewamukola okimanyi, ssebo? Kyenamukola? Eh. Ah, ssebo, ssebo. Lwaki wamuwa ekicupuli kya ssente ekyetaano? Ekicupuli kya ssente ekyetaano? Owayimu, nze ngaba bicupuli kimuwa nti okitegeera namuwa ekicupuli. Anti njogedde naye, Eh, ssebo. nanga nti mwagenda okwesanyusaamu, Eh, ssebo. naye okuva ku olwo Eh, ssebo. toddangamu mulaba, kubira amasimu tokwata, agenda okukebera sente z'omuwadde ozitwala ku dduuka nga kicupuli. Taata toseka mukama wange, njagala twogere nga abantu abakulu. Yakutuukiridde naga nti nze namuwa ekicupuli. Yaŋŋambye nti wamuwa ekicupuli, ate wajjayo ssente nnyingi n'ojjamu nga mwalimu ekicupuli. Nga bw'omanyi ebyaffe ebyekyami eby'omusajja munnange, agenda okwesanyusaamu awo nga bw'obimanyi, kamu bubiri kamu bubiri, naye nga ha omwana oli kye navaako naye wenyini bamukulaga atukula ayimiridde, ha naye tayinaamu yadde, temulidde ka Tayinaamu yadde. Tayinaamu yadde. Okay, kakati taata, kakati ko ggwe nti komusasuza ekicupuli, muganda wange, wakimuwa otegedde? Omwana nga talina kyamanyimu yadde, mugamukadde kasitairo nakamu talina kyamanyi. Taata, nsaba onziremu ekibuuzo kimu. Ekicupuli wakimuwa otegedde? Nakimuwa ntegedde bulungi. Si kyakwebuzaabuza. Ensonga ekyampeesa, yamumpeesa sente ezo yiine, ate oba naye naavu yampa ya kicupuli. Naye kakati gwe bali bikola abaana bo oliwulira otya? Kisinziira, abaana bagamba mwefeka, abaana abawala bomirembe babimanyi bye bakozesa, babimanyi bo nga bo, naye ogenda ogiramu omwana bwati oba wasenga oba. Kakati okimanyi nti akulabisizza oli ku rediyo, ensi yonna ekuwulira? Andabisizza owaayi, nze asoose nange era mulabisizza kasita naye wa bicupuli, oba owekicupuli sente nzawula kuwa kicupuli, obeera ku origino era nkuwa ezimalayo, ate nze asoose naye mulabisizza talinamu yadde, alakalagira sinza asoose nange mulabisizza. Talinamu yaddeko, gwe k'omusiibuza ekicupuli, naye banange basajja kubula. Kyova olaba nze nno yange ebeera nno, naye bannange basajja mmwe mutama. Ate nga njagala kukugambako oza nno. Webale tuweereza Nkadima, naye wulira ekisajja ekisirusiru, era mu butuufu bw'abeera mwana waakyo baba bakikola kitya? Kirabe kyonna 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 kisinika nnyini ebinnyo. Ah, sigadde nze mama Kulisi afumba ekigere embirizawo neme bongo. Agirizi ataddemu feeling, anyizeemu. Abagunze gitya mwe bakutuweereza? Naye kati yali agenze kwetunda byajjayo. Bana munonye emirimu, muyige okukola, muve mu byokukola ebyo obwabamalaaya. Kati obirebe byewotuuseeko, agaye temuli yadde akamyuguusa olemwaze kyemagazi genkuwafuna omulimu okole. Bakigenze gitya mwebale kuweereza ba mikwano? Kati madamu bambi nga yalaba, naye nze mukubiriza ekintu kimu, ayiga okwekolera. Bannaye, bw'oba olinamuko kasenteko, olwawo okugwa mu gaapu z'abafere, manya n'abakwana babeera bategeevu. Muyige okukola bannaye, tukole, kubanga era omusajja kisinziira wa waakujje. Bw'alaba ozitowa era kizibu ky'okuwa ekicupuli, nawe aba akutya. Twebeereremu, amafaadi ku lukuliro. Kale basenda bulamba kyaye, bambi kanyabo bakakuluusanya, naye omuze abasajja temuli bangu, ebicupuli. Kale webale nyuma. Malinda ekawuka, ogamba otya? Naye mukama, abawala mutomera, naye ekituufu kiri nti n'ekisajja kyali kifere. N'ekirala, abaana abawala mwefeeko, mwemumanyi nti okwemyusa kyekikulu, kuba ogambye ndi mukazi, ndi mumyufu, n'otamanya nti mu bizigo ebyo muba munyogoga bunnyogozi. Mu bufunzi yakuvuga looni ono amalinda ekawuka. Yamuvuga looni. Webale kuweeza. Wabula madamu, omusajja yakikukola, naye ndowooza omuwulira abalala, naye mwegendereze bannange ne sente ze babawanga. Babiwulira. Tugeza okwesanyusa banna, gwokwata bukwasi n'otwala, kati yakulyako guma. Anaki ensi eno. Kale tova ku PFM, ekintabuli ky'omuziki ekisinga ku lwakatonda n'ensi yaffe egigenze gitabo. Tugikomezkereza olunaku olwaleero. Mutusabire nga bwe tubasabira, naye abaana abawala kino kibalaga okuyiga n'okuba nga mwebeereramu. Bintu si byangu, buli nnaku munaye ensi eyongera kukyuka. Bwe weewaayo omusajja bw'atyo, era naye aba yina kuwa bicupuli. Mutuufu, waliwo omuwala ajja mu bulamu bwo nga tosobola muwa kicupuli, nga naawe otya, naye waliwo ajja ng'agwana kicupuli. Tukwagaliza ekicupuli ekirungi gyowe, musule bulungi, mweraba, aye tokisiba abantu ku maduuka. Ayinza ekiyiga.